Muka wefuwe wokutumbula embeera z'abantu ebyenjigiriza n'ebyobulamu bannalotale baguddewo lotale kirabu ye Kasubi okusobola okwongera okutuusa obuweereza ku bantu. Omukolo gw'okuggulawo lotale eno gwetabiddwako eyali district governor wa lotale mu Uganda ne Tanzania era omumyuka w'okubiri owa Katikkiro ow'ekitiibwa Robert Waggwansibirwa ssaako n'abakungu abalala. Wano ow'ekitiibwa Nsibirwa w'asabidde abantu okwettanira okuyingira lotale kiraabu kubanga ziyamba naddala mu kutumbula embeera z'abantu. Mube nga mukola emirimu okulaba ng'embeera y'abantu baffe mu Kasubi, Greater Kasubi, ekyukako. Kyenjagala obasaba. Ow'ekitiibwa Waggwa ayongedde n'akalaatira abakulembeze ba lotale okwongera okusessira ku miramwa gya lotale omuli okutumbula ebyenjigiriza n'ebyobulamu okusobola okukyusa embeera z'abantu. Obwetaavu mu kitundu mu miramwa gye tukoleramu omusanvu nga bannalotale byonna olaba nti mu Kasubi muno namuŋŋoona ebizibu ebyo ebiri. Tuzze kutongoza n'olwekyo olwaleero kati we tuli tulina kirabu bammemba tubalina abatandika kati tugenda ku musingi ogw'okufuna obukulembeze. Mu ngeri emu munnamateeka Frederick Ssempeebwa alondeddwa ku bwa pulezidenti wa lotale y'ekiteezi era atuuziddwa mu butongole district governor wa lotale 9213 Mike Sebalu. Ssempeebwa olutuuziddwa n'ategeeza nti agenda kukyusa kitundu kino mu by'enkulaakulana n'okutumbula embeera z'abantu. Kati kasasiri ono gwe baayiwanga ayonoonye nnyo ebitundu byaffe by'amazzi. Kati amazzi agava mu gundi mu miganga mazibu tegakyanyweka biki. Profesa Ssempeebwa era agamba nti batunuulidde okuyamba abantu okubaako ne kye bakola mu kasasiro asuulibwa mu kitundu okusobola okwefuniramu ejjamba. Mu biseera biri ng'era avundira eno n'awunyira eno. Naye ate ebiseera gye bizze biyita abantu abatali beeno ne bajja nga bazuula ebirungi ebiri mu kasasiro. Atwala lotale mu bendo lya 9213 Mike Sebalu asabye abantu b'omu kitundu kino okukwataganira awamu ne bannalotale basobole okukulaakulanya ekitundu kyabwe. Bazzenga kirabu eze okuteeka essira ennyo ku butonde bw'ensi kubanga ekitundu mwe bava mulimu okusomozebwa okwa kasasiro ajjibwa yonna gy'ajjibwa n'aleetebwa wano. Embeera y'emu bannalotale basabiddwa okwongera okwenyigira mu nteekateeka n'emirimu egikolebwa mu kiraabu zaabwe awatali kulekerera bukulembeze bwabwe. Nti ekibiina kye muyingiddemu kibiina kirungi nnyo. Bino byogeddwa ku mukolo gw'okukyusa obukulembeze bwa lotale y'e Bulange oluvannyuma lw'ekisanja okuggwaako. Omukungu Dr. Ben Ssembajjwe akulira eby'omutindo ku ssettendekero wa Muteesa 1 yalondeddwa ku bwa pulezidenti wa lotale eno ng'addidde omukungu Anthony Wamala mu bigere. Njagala okubakakasa ntendekeddwa emisomo egy'aba pulezidenti baddemu. Twatandikira mu kulambula embeera y'amasomero n'okulaba engeri gye tuyinza okugayambako mu bintu ebitonotono ebisoboka bannalotale. Wano omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda yawummula ow'ekitiibwa Nelson Kawalya asabye bannalotale okuwaayo ebiseera n'obudde mu mirimu gya kirabu zaabwe. Tulibulirwa okuyita okukola omulimu gwonna mu lotale tolina gaana olina kukkiriza bukkiriza era nkukwasa ekiriki nakuyamba bwe tweyongerayo ate ye.